Mu mbeera erowoozebwa nti yakusaddaaka, abaana babiri basaliddwako emitwe Kiboga ekiriisa abatuuze ku kyalo Kirinda mu ggombolola ya Lwamata mu ntiisa etagambika. Mu tanuulu emitwe gy’abaana ng’omu atagira ekisenga ye Nantongo wa myaka 2 n’Esita wa myaka 5 ekisangiddwa. Abaana bano babuze olunaku lweggulo nnyaabwe yabadde mu nnimiro bwe balagidde okudda eka kubanga enjala yabadde baluma basobole okufuna ekyokulya. Babuze ssaawa 6 ne babanoonyaako okutuuka ssaawa 3 ng'abaana babuze. Ne tugende watiya maani n'atugamba tugende ku poliisi, tugenda ku poliisi ne tulipoota. Bwe tubuddeyo, bwe tubukedde ku makya, tubadde tuli awo nga tumugamba tiya maani bakubeko ku ggwanga mujje tugye tusambe ensiko tunoonyeeko abantu bakuŋŋaanye. Kati ne tubeerako awo, tubadde tukyali awo omwana w'abasoma w'abadde agenda ku ssomero kwe kujja ng'adduka n'atugamba asanze ekiwuduwudu mu kkubo abaana baabasaze. Awo we tukomye awo ne kugendayo okubalaba nga ddala baabaana ddala bebbo. Kiteeberezebwa nti Omutemu yabalumbye waka. Kati we bisaawa bwe zituuse ssaawa 6 nga bukaaba enjala n'agamba mugende mu nnyumba mujjule emmere mulye. Bwe mumala okulya emmere nange ŋŋenda kuba amavaako mabega nga nzija. Kati we bugenze waka we buguddewo ne buyingira mu nnyumba. Kati olinze ekindaze nti oli asaza akatimba abusanze bumaze okuggulawo nga tebunaba kujjula mmere. Bubadde tebunaba kujjula mmere luli abadde ndoza yabulinnya edda amanda. Ng'abaana babuze abatuuze bagezezaako okunoonya era ne bagenda ku kizindalo ky'omu kitundu wabula nga tabalaba. Enkya yaleero bafunidde bategeezezza nga waliwo ekiwuduwudu ky'omwana kibasanze mu kkubo era okwetegereza engabega waakyo waliwo akabaluwa akalaga emitwe gy'abaana we giri. Kati zibadde ziwera ssaawa 12 ez'okumakya ne tufuna amawulire nti ekitundu ky'omwana omuto ow'emyaka 2 oli omukulu wa myaka 5 omuto wa myaka 2 naye ng'ekitundu ekimu eky'omuto kibaze ng'agyeyo bamaze okireeta ku kkubo nga bakisuddewo. Kati ate emitwe 2 egy'abaana libeera nga tugisanze mu tanuulu. Bwe batyo abatuuze batemeddwako ku poliisi mu kitundu naye n'ekubira y'Ekiboga ezze n'embwa ezikonga olusu era nga zino zibatuusizza amaka g'omusamize ategere kiseke ya Sula era ng'onasangibwa ku kyalo kino eky'Ekirinda. Omusabizi ono wabula abadde yadduse dda era ng'omuyigo otuviddeyo nga gukyagenda mu maaso nga kigambibwa nti addukidde mu nsozi. Guno omwana omuto yakatandika obutandisi atandika n'agamba musawo so kati awo ye bwe baba bamubuulidde nti bw'okola bwe tosobola okufuna ssente nze ngamba kwe kyavudde ekyamazima kitukubye wala nga abaana babiri nga ba muntu omu ne baba nga basobodde okuba nga bakola ki nga babasaze. So ono omusawo omuganda embwa weesibidde oyo omwami tumumanyi nti musawo omuganda naye ate abasawo abakulu abakulira abasawo ku kyalo kuno bo bagamba tebamumanyi. Bwe abatuuze bagamba nti essaawa etuuse gavumenti okuteekawo amateeka kubasawo b'ekinnansi. Layisinsi zeegabira abasamize ze zivuddeko bino byonna. Buli akolawo bw'ati njagala layisinsi nga bamuwa gavumenti erye omusaala gwetegeera oba ejja emisolo gyetegeera naye gy'abasamize egikomye. Kuba kati olaba nti byonna yadde mukyakola lisaaki byetoloolera ku basamize. Bagamba abazzi obuzzi be babi naye ng'amazima amatuufu si bazzi wabula abatuuze ba kuno bennyini be bakozi b'ebibi. Abantu basoose ekikolwa kino basaddaase abaana bangi mu kitundu kino mweno sizino ezirinaani ganyi basalako abaana emitwe. Poliisi ekakasizza ng'omuyigo bwe gugenda mu maaso. Naye tugumirira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo, tugumirira ebikolwa eby'ettemu nga naye tukubiriza abazadde okuteeka eriiso ery'ejjoji ku baana baabwe. Jo emitwe gy'abaana n'ebiwuduwudu bitwaliddwa mu ggwanika Ekiboga ng'okunoonyezebwa kugenda mu maaso.